Mwabere kwe kumira kumukutu kwa Uganda Lifestyle amanya anzese kwa Murishid. Nambezi ya wansi kujwa njeriwa brade ba ausa special sukari. Amanyo agali bibuka namwe. Abasajja kusajia kisengite vita ambla bulu. Njide gali ya abo. Nwabere kwanga lija kubeiranga likutu ukako. Katika kati Mariam na nyonga miaka satu mukaga nga mtuzi saidi zeyo. Seta mu district ya mukono. Nageze maso n'okubeera nga afiira munnabbambula w'omuliro oluvannyuma lw'omuliro okwata ennyumba yabadde asula era bagenze okumutukako ng'afudde ekiziiro. Kati era mu ngeri y'emu bwe tugenda ku side zeyo ekimwanyi awo Katanga muwandegeya era olwo abaana abalala bageze maso n'okubeera nga nabo bookebwa omuliro. Munange baneno omuliro gwabokezera nga kubana abaana kwabaddeko Shakul Sentongo wa myezi ebiri then wabeerawo ne Badiru Tamale wa myaka ebiri nidasobodde kubeera nga simattuka. Yo omulala owokusatu Mugerwa Kigongo Mugerwa Kigongo yasobodde okubanga bambi ye awonawo era natwalibwa mu ddwaliro. Kaitata waabwe Muhammad Kibuuka agamba nti nno bano abaana abadde abalekedde mukulu waabwe Shadia Nakigudde ow'emyaka 12 ye n'asalawo okugenda bambi atitinkanye okukwata enseenene. Kati mu kugenda okukwata enseenene eyo amawulire gye gamusanze nti abaana be bajjiridde muliro. Yabadde bambi abalekedde ne ssente nusu kakaaga kabayambeko ate nga naye bwagenda ajabadde agenze kwata enseenene okutetenkanya kitalo nnyo kitalo ddala nze sigamu Rishidi.